si mpuuga. Era ne nsaba abakulembeze ba NUP ne mbagamba ensonga ezo zennyini ne ngamba era abasajja omusajja ono ne kagurupu ke ketumanya obulungi beetaaga kukwasaganya. Kuba bo kye tuliko si kye baliko ate balina ekyabwe kye bafumba. Era nali simanyi bungenda kukomawo njogere ku nsonga eno kuba kati nze bwe njogera ku mutomba mutadde ate ne gwe batya okwogerako era mwogerako kasamba nga mmanyi nti nno kino kiba kitereeza struggle kibeera kitereeza n'ekibiina kyaffe kya NUP kyetuvuddeyo nga tulwanirira kyetuvuddeyo nga tugenda ku ground bulamu tugamba abantu londa ambulera ambulera ye future era ne bakikola so mba nnina okuvaayo ne njogera ku nsonga zino ziba tezibusa ne bangamba oba nengwa ku mawulire gebangambide ddala nti abaana abekyambugu bageze mu ofiisi y'omusajja ono lead of opposition ow'ekitiibwa Mathias mpuuga nga balina obuyambi bwe bamwetaagako ng'owa NUP ng'owa People Power era ng'omusajja ow'enkyukakyuka. Guess what? Omusajja ono yabagambye bwe muba mwagala okuyingira ofiisi yange mujjeeko baleeti. Bwe muba mwagala okuyingira ofiisi yange mujjeeko baleeti saagala wano baleeti. Ne bagamba agambye ati nti omukulu agambye mujjeeko baleeti. Naye bwe mba nga seerabidde omusajja ow'enkyukakyuka, omusajja gutumanya wa NUP, omusajja gutumanya wa People Power, era nga yatuula mu ofiisi eyo olw'amaanyi ga baleeti, atandika atya okulagira ebiragiro ne Museveni byalagira ne poliisi byeragira nti nno mujjeeko baleeti, tetulina kwambala baleeti. Bwe mba nkujjukizzaamu twatandika mpola mpola ng'abantu bagamba ab'obukoofiira obumyufu baba ab'obukoofiira obumyufu ne batwagala nnyo ab'obukoofiira obumyufu ne tuvaawo ne tuyingira mbuleera era n'akakoofiira akamyufu ke tuyita baleeti ne kasigalirawo era ge maanyi gano eno ge tuliko okubanga kati ensi erabira ddala NUP ye future era ge maanyi gennyini ono omusajja agamutuusiza mu eyo ofiisi ye nnyini nnyini n'okubanga kati alina budget mu constitution egenda mu ofiisi ye era nga ku budget eno kwe yatoddeba n'abaana n'abawaako obusente nga bamaze okukola ki okujjako baleeti teyatunze poloti ye nti nno kwalina okuweera conditions wabula yajjidde ddala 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 ku budget eyingira mu ofiisi ye ng'ate gaali maanyi ga NUP obanga NUP ensonga lwaki atudde mu eyo ofiisi. Nze mbabuulira omusajja ono n'akagurupu ke mwenna abakulembeze ba NUP muteekeko amaaso era mudiringe naye kubanga ffe be tuliko bano abasajja si be baliko. Sigenda kwogera bingi mu kavidiyo kano naye kirungi point mugitegedde. Mathias mpuuga atandika atya okulagira abantu bajjeko baleeti abaana bajjeko baleeti ng'ate omukulembeze we Robert Kyagulanyi Ssentamu abagamba bateekeko baleeti. Era byebimu bineno bye yajemesa ababaka temuzzaayo ssente ng'ate omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye muzzeeyo ssente. Amanya n'eddoboozi batokke gwe tambuza vidiyo etuuke weyina okutuuka mubeere bulungi.